Jan Media TV tubebaza yonaje musinzira okubanga mwekumide ku mukutu nenkugamba anti subscribing o liking osobola okubanga ofuna updates zigenda maso mugwanga. Yes, bingi ebigenda maso mugwanga na ye olunaku olwaleero tulese egulire lya mwana mlenzi amanyiddwa nga Eddie Samusuza. Yes, Eddie Kenzo tagwa kwewunyisa bantu olw'ebintu ebyenjawulo ebimutuukako. Oyinza okuba obadde tukimanyi na ye omukulu ono Eddie Kenzo fena tumanyi nti emabigaka waliwo awadi febe nyini bannayuganda gye twamulemesa era ne tukkiriza mwana mlenzi amanyiddwa nga Diamond Platinumz okubanga yagiwangula olw'ensonga nti zaalimu ebyobufuzi era buli omu yali agamba Eddie Kenzo engeri gya supporting NRM tetujja kukkiriziganya naye era katumuddi campaign nga asobola okubanga afiirwa awadi eyo eya East Africa era asobola okubanga yamuva mikono n'agifiirwa era omukulu Diamond Platinumz yasobola okubanga yagyewangulira. Naye Eddie Kenzo tagwayo ate takoma kwewunyisa bantu. Olunaku olweggulo omukulu Eddie Kenzo yasobodde okubanga awangula awadi. Awadi eno nga bagiyita African Entertainment Award era nga ziri wali mu USA. Omukulu ono Eddie Kenzo yasobodde okubanga awangula nabanga ye yabadde best entertainer mu Africa era nga awards zino zabadde mu kifo ekimanyiddwa nga New Jersey. Mu kifo ekimanyiddwa nga New Jersey basobodde okubanga batikira Eddie Kenzo award eno eyokuba best entertainer of the year. Award eyo yamanyi olw'ensonga nti n'abantu abazitegeka wali mu New Jersey mu America bantu baamaanyi. So waba yasobodde okubanga yerisenkuuli n'awangula abayimbi abaamaanyi ab'enjawulo ababadde mu kategori gye yabaddemu kiraga nti omukulu Eddie Kenzo naye mu by'okuyimba bino alabika si musajja wa muzannyo. Yes, Eddie Kenzo twadde tukyali awo omukulu ono naddamu n'abaako kawadi akalala ke yayodde era nga kano kawadi kamanyiddwa nga Titan Continental Arts and Culture. Yasobodde okubanga akayola omukulu Eddie Kenzo era nga awadi eno gye bamuwadde awadi emanyiddwa nga Continental Award. So Eddie Kenzo yabadde Continental Winner naweebwa ne certificate. Nga certificate yene egamba nti this is to certify this certificate is proudly presented to Musuza Edirisa Kenzo in recognition for his achievement as Continental Winner in the Arts and Culture Sector of CEO Global's Titan Building Nations 2020. Omukulu Eddie Kenzo naku kawadi yasobodde okubanga akayola ne bamwaneyo certificate era nabanga yes mu Africa musajja wa amaanyi era musajja wa kitiibwa kubaze na awadi zayola si za wano mu Uganda oba si za wano mu Africa wabula awadi zabali abazungu abali eri abaakolamu. Naye ffe tumucongratulatinga ne tumwebaza okuba nti asobodde okuba hardworking nabanga yajeyo awadi eno nabanga y'omu ku basajja emmekete aba representing the Africa mu kufuna zino awadi z'ensi yonna. Ku Pregen Media TV ffe tugamba ekintu kimu, likinga, commentinga, osubscribinge osobole okubanga ofuna updates ezigenda maso mugwanga, updates mu bya politics, updates mu entertainment, updates nyingi ezetolola East Africa ne Africa worldwide.